Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Ndeko mu ndobeso tulabe munnafono yagamba atya. Hello Sebo. Yeah, what's up? Nze bampita mukunja wa Beat FM mu ndobeso wangambye nti kubireko. Mukunja je wako Sebo. Kale Sebo. Aha. Kakati. Bade kenjagala okugamba. Kibadde nyina mukazi wange. Mukazi wange omuyita Zaamu. Yanaye mbw agenda yansabawo ssente mbw agenda bweru nenzimuwa. Ate yamaze ennaku 3 n'akomawo kati simanyi story. Nimba ennaku 3 n'akomawo. Kati kyenjagala okumanya. Yali agenda oba yali anziba? Katoka kasobe ennyonyi yagirinnya gwe wamuwerekera ku airport? Amuwerekera nze namuwa buwi ssente. Nga ye akugambye agenda bweru kukola ki? Yangamba nti agenda kukuba kiyeeyo. Naye yamaze ennaku 3 oba teyagenda? Kandi nange kyenjagala okumanya. Abakazi bagezi yakukuba ku mutwe. Kati gwe yagala kumanya ki? Njagala kumanya kituufu yagenda oba teyagenda. Oba yali ayagala kunziba budde. Kuba ennaku 3 omuntu agenza okukuba ekyo oyinza kikubira ennaku 3. Kale beerako ku simu tovaako. Omukazi bamuyita ani? Bamuyita Zaamu. Kale beerako tovaako. Beat FM ekinta buli ky'omuziki ekisinga. Bannange katulabe. Tulabe munnaffe eddakiika 16 ze zaakayita ku ssaawa emu. Oli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki ekisinga. Hello. Zam. Wanje. Gwe oli otya? Ndi oli otya nyono? Nze waliwo yampadde essimu yo nti nkukubireko naye ngezezzaako bwe nali njigezaako nga teriiko. Ngonjagaza ki? Anti waliwo mukwano gwali eyo Dubai. Ye yagimpadde nangamba nkukubireko naye nga mbadde nga njikubirako banga njikubako nga teriiko. Kati abadde ogamba ki? Ye mukwano gwange anyo yakodde namba. Ali awo muwala muwanvu bwati muwanvu mweru munene bwati wa figa. Chovola besimu yo mbadde nga njikuba ngangezaako nga teriiko ngangezaako era guno mukisa gunkutte bukwasi nenjisangako. Anti mbadde siriimu. Ndowooza kyova abange badde teyitamu. Obadde toliimu? Mbadde siriimu. Wali watambulamu? Naye natambulamuko kati ne. Gwe obadde ogamba ki? Anti kakati kye ŋŋamba. Yabadde agamba nti eriyo omulimu gwe yakufunidde. Okikakasa? Nti eriyo omulimu naye nga ŋŋambye nze nkuwa ssente zonna bw'onaatuuka eri n'okola mulijja kufuna engeri gye mukikolamu nga muli naye munzirize ssente zange. Bannange ng'ate ogwo guba mukisa gwamanya kati ŋŋamba tukona kukola tutya? Anti kakati olwo tukoze tutyo anti kakati obadde waakadda kakati ate okuddayo oba tobiriiko oba? Bannange mbadde naakadda ate kati okuddayo. Anti kakati
ye agamba buli kimu ffe tuba tukikola ogende kakati awo bwe simanyi nakumanya kale sandiganye naye obuzibu we buli namala ennaku zaali 3 mu kugenda kwange nga bwe nkugambye nti nali natambulamu twatuuka bulungi nnyo ku airpooti ne batukebera mu kutukebera nze bagenda okukizula nga ndi mulwadde ne bagamba sobola kukola ki ne bantika ne bankomyawo olwamala okukizula nti ndi mulwadde ne bantika ne bankomyawo kakati oli free by next week okubeera ng'ogenze wokiba kisobose kiba kisobose naye ng'obuzibu bwange mbugambye bantika lwa bulwadde lwa bulwadde kale nja kuddamu kkubire naye sikutegedde naye sikutegedde ojja kuntegeera kale enzanye sebo kati gwe linda simu yange kale sebo neyenzanye sebo kale katubikoleko kale kanesekereko dakiika 20 ezakayita ku ssaawa emu endobeso bwetyo bwetambudde. Esimu yaffe yita ku noti 4 emunya 25 noti 5 noti 4 emunya 25 3 olaba boli nyennyonyi n'otuuka ekisiraani kyewamwe nga kigoberera ne bakukukebera ne bakuza naye biki bye mugenda okukolako eno tebamukebera bulungi kirabika bajja kunti ajja biki byogenda okukolako ebyokugenda kitegeeza omuntu bw'aba agenda okulinnya ennyonyi bamukebera ebirwadde byonna bakola general check up mwana gwe we bakusangiramu ekirwadde kyonna ekitakkirizibwa bweru nga bakuza ate bakutwale bakusangiramu ekitakkirizibwa genda bweru ate ng'ono yagenda ng'osigala akugambye nagenda nentuuka eri ngenda okutuuka eri nga bankebera nga banziza ayinza okuba we yakebereranga munange kiti zaali zafa dda zaali expired nga tezaala kirwadde kibagamba bafuna eddwaliro bamuteeka nabajja ne bamujjanjaba naye omuntu n'omuzza twalowooza ku busente bwa muntu bwateekamu nze mutabani wo wakoja mukunja musayi gwa Yezu kamulya Godfrey ndi Sekalanga lene Bujumba kakati bambi omwami amanyi munnange kyala we teyagalira kukomerawo nnaku 3 ensonga kasana era agitegedde nti yali mulwadde akanyi okumira eddagala akuuma obulamu teyekubagiza Rebecca Katoke Washato oyo omwami ye kati afumbye bufumbya omukyala sente zaayisaawo ye birwadde kibi ebyo bimuluma ate ebyamuganya okugenda ate nga era ategeka okuddayo oyo afumbye webale nnyo mukwano kansana nyonga nze nalongo kansana na nyonga site mu kitimba Butambala omuwala empira nga teyagenda bweru ngalabika alimba mukunja na kitimba ndobosonyi bawerezaako omuwulidde otya omuntu ayogera mumuwulira mutya ekyamazima omukazi teyakubba bubbi kuba yasasula ebisale byonna daba ku last moment mukwano akasengejja ne kamusengejja teyakubba kimanye nti mulwadde Mama Innocent n'empiki webale nnyo Mama Innocent oba senyiga kituufu omukyala yajja ku kyeyo amalwaliro geno gakebera olaba gakebera omukka gwossa bakusangiramu ekirwadde olina kubanga odda wammwe naye bannange ate Uganda amalwaliro mwabaaki kimugamba omuntu ono temwamukebera kumuzuulamu mu bulwadde bamwali mwagala ssente tewanaatuukayo kasita tuziridde banaamuza ogwaffe tugukoze namirimu Esther anti waliwo abeekukusa n'omuwulira nti nze nayitamu neŋŋenda nenyinyira mu nsi endala neŋŋenda naye ng'ate olina okuba ne medical check ngena okuba nga kigalanga nga ebimala ffe tebedda bakigalanga